Tide chibina chibi obufuzi echa NUP bendera okuvuganya kuchifo cha omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero atandise okutalaga disitulikiti eziri mu Bwakyabazinga bwa Busoga. Luno lwe lunaku olw'omunaana okunoonya akalulu k'omukulembeze w'eggwanga agenda okulondebwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January. Kyagulanyi olugendo lwe alutandikidde mu disitulikiti y'e Mayuge, Yiganga ne Bugiri, era obwedda buli Kyagulanyi gy'ayitira asanze abawagizi be bakwatiridde ku mabbali g'ekkubo era mu bitundu ebimu ebyentambula bisannyaladde. Polisi mu bitundu ebimu esibye egobagana n'abawagizi ba Kyagulanyi Ssentamu Robert abadde bakuŋŋaanira mu bifo eby'enjawulo okulaba ku muntu waabwe. Bere eno motoka ya polisi ebadde waguzza okutayiza Kyagulanyi etomedde abawagizi ba Kyagulanyi era mu kavuvungano kano bana badusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Kyokka wadde nga mu bitundu ebimu abawagizi ba Kyagulanyi bavudde obubi n'ab'ebyokwerinda, embeera etuusa akaseera nedda mu nteeko era Kyagulanyi awaliriziddwa okukozesa amakubo ag'ebbalibbali okutuuka mu kifo w'abadde agenda okukuba olukuŋŋaana lwe. Kyagulanyi mu kwogerako n'abawagizi be abasabye obutaggwamu maanyi basigale nga bamalirivu era bamuyiira obululu obunabatuusa ku buwanguzi. Olwaleero mbadde nnyina okubeera wano olunaku lulamba, naye kubanga tewali budde ate nga tuli ku missioni tutuuse wano nzeeze kazi enjogedde naye nga tulina ne bakandidati abalala bangi, naye mu ngeri ey'enjawulo njagala mumanye nti mpanyo abaana ba Busoga bonna bonna ekitiibwa, abaana ba Busoga bonna bonna mbagala nnyo. Kakati mu mbeera eyo ng'abeesimbyewo batandise okuŋŋaanya abantu nga bawenja obululu, yakulira akakiiko k'ebyokulonda wano mu ggwanga omulamuzi Simon Byabakama Mujenyi alabudde abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga batassa mu nkola amateeka agalwanyisa obulwadde bwa ssennyiga kolona, tebataddeko poliisi egenda kubakolako.